nga tutandikidde mu mbeera gye kutegeezezzaako omukulu gwe bayita muzeyi bakiddaawo birungi si birungi ne munne gwe bayita fresh jajja olw'embeera nti basobodde okuba nga bazzeemu akayimba ka poojo bukafeero ke bayita walumbeza yabakajjukira obulungi nakutegeezako nti omukulu poojo bukafeero yazaalibwa nga 12 omwezi ogw'omusanvu 1997 yafiira ku myaka 37 egy'obukulu nga 17 omwezi ogw'okutaano 2007 mu ddwayiro e Mulago ye poojo bukafeero okutandika okuyimba 1987 atandika ngaali mu kibiina kye bayita Pluto Boys bali saidi ze bukunji eyo 1988 yegatta ku mukulu gwe bayita Livingston Kasozi asobola okuba ate nga mugwako okuba ate nga muwa chance n'asobola okuba ate yamuyigiza ekibuga Kampala wetuuka mu Kampala waliwo ekibeera kye bayita Makula Gitasinga zaawo yasobola okuba ate ng'akibeera muko era gyasobola okuba ate ng'afulumiza olulimi olwasooka lwe bayita abakazi okuwasa oba ye teepu ye yasooka mumbeera nga wasobola okuba ate ng'etambula bingi nnyo byasobola okuba ate nga bitambula mbula mubwakafeero era nga kigamba nti yafulumya ennyimba ziringa 83 ne teepu oba alubamu 21 olwasobola okuba ate nga zitambula era ng'oluyimba olwe bayita Walumbe Zaaya zezimu ku nnyimba ezisinga obuganze era zezisobola okuba ate nga zimuweesa n'ekitiibwa the golden boy of africa ebyali mu Cairo music festivals ebyasobola okuba ate nga bitambula kayimba Walumbe Zaaya bakafulumya 1992 ate nga 1994 ne basobola okuba ate nga bakafulumya poojo bukafeero kali mu ddakiika 15 mu mbeera wasobodde okuba ate ng'etambula muzeyi bakiddaawo gwe kutegeezaako akadde kano aba famire ya poojo bukafeero bagamba nti omukulu ono yasobodde okuba ate bayisizaamu olugaayu okuba ate ng'ayisa mu biyiye by'omukulu poojo bukafeero oluyimba olw'ekitiibwa ng'olwo olw'okuba nti muzeyi bakiddaawo ne fresh jajja n'abayimbi ab'enjawulo yasobodde okuba ate ng'akwatamu mpolampola ne baddamu oluyimba olwo ne balutuuma olwa korona embeera yasobodde okuba ate ng'etambula nkubiddeko aba famire okubabuuza embeera etambula etya omukulu gwe bayita Kafeero Swazi nsobodde okuba ate nga njogerako naye omukunja saafe muto wa Kafeero naye njogeddeko naye okububuuza bino omukulu byaliko biri bitya embeera nga bw'etambula ona osobola okuba ate ng'otumbudde omukulu wa bitex kikofiira bale kuba ate ng'owuliriza ngambye nti mwali mu Masaka atuwuliriza bale kuba ate ng'otumbudde embeera nga bwe yatambudde nsose kubirako omutabani wa poojo bukafeero mutabani wa poojo bukafeero kumubuuza ku nsonga zino eza fresh jajja baayonoonya oluyimba lwa muzeeyi sooka owulire embeera nga bwetambula ensonga ya fresh jajja abanike yalangi nyonyo abanike tebaatukuza tuwa abantu abakulu ekitiibwa naye ate tebaatukuza kubeera baana batiitiizi nze we nalaba bafresh jajja nga bakozeemu ensobi navaayo ne mbabuulira ensobi gye baakola ne mbawa nnamba y'essimu bakubeko embaga abannaye miziki oyo kali ne mwandibadde nti temulina kye musasudde kyemwandikoze mwanditutuukiridde ne tufuna bayita omulungi oba weewaawo nange kennyini kuba ndisongo yayita okubayambako ne tufuna producer omulungi ne tufuna ne videographer omulungi ne tukola oluyimba okiba kisoboka twandilukoleddera mu studio gye baalukoleramu kubanga tewali yali azzeemu ku luyimba ng'olwo ate ng'ebiseera bye tulimu oluyimba meseji yaabo olumanyi abanike wano Uganda kizibu omuntu okufiirwa n'otawulira Walumbe Zaaya kituufu nga simu na Uganda kikye bayita ligasi bo kye baakola baakwata bukwasi luyimba munnaaye nga balukolamu bye baagala ne ttiimu yaabwe yonna yonna ate sikirayo ne bwe baakikola era ne nvaayo ne mbagamba ate mwami lwakiddaawo yavudde binaye bye bayogedde oba nabyo wabiwulidde kati nze kati omuntu omukulu ng'oyo ate nga ndi mu indasitule emu gy'alimu omutunuulira butunuulizi n'oba owaaye nga mmuleke kubanga mwabagamba ekintu kimu tugenda mu mbuga z'amateeka nga karantiini awedde waba wadde ennaku mmeka ennaku kati ndibulayo mu karantiini kuba baasookera ddala nali nabawa 19 nga nsuubira nti response yaabwe bajja kujja tutuule bafune public communication gye bakolera eggwanga yali muyimbi wa ggwanga nze nga sirina kye mbaagaza kye mbaagalako bannyonnyole nti ensobi oba yabaawo bweti ne bweti ne bweti tusaba ku kisonyiwo n'oluyimba olwo lulekeraawo okukola ki okutambula y'embeera eyo bw'esobodde okuba ate ng'etambula mu mbeera nga bw'esobodde okuba ate ng'etambula mutabani wa poojo bukafeero gwe bayita Swazi Kafeero ng'atubuulira ku luyimba lwe basobodde okuba ate nga baayonoonye muzeyi bakiddaawo ne fresh jajja nga bazungira mu nnyimba ezitali zaabwe ez'omugenzi bagasseeko n'akamanyiro sooka owulire mbu jajja fresh jajja agambye mbu Kafeero yamuloosa bubalo sabakiddaawo sooka owulire okumanyira meneja wange kyanaasalawo nange kyenjaokugenderako kubanga nze bampita buyizi
okusoka kafero yatulosa yalosa bakida emirundi ngesa twena nangamba nti mchuse mbigambo na imulekewe chigambo chitia chitaro ulida mbufreshi jaja neva kidao baba losa po jobu kafero ya fabiri musamvu nga kumina musamvu omwezo go kutano omukunja safewe ya tufaku miaka satu musamvu ya jobu kuru yaleka abana be omuli naba yimbi kafero swazi nga njogero kogera kona yoku mubuza omukuru ye ugaza na agamba anti ono gwe yaloseza buli kyana alota kyana akolanga soko uliye mutabani wa kafero ngadda mu fresh jaja ne muzeyi bakidawo abani kika dibalo tabalo tabije yo to te vidi yo muri yo la isu jiro to chiba jiro to ne oba walo tabani ke buli omwalo nange nzo bulo kulo tanga ndi ne Michael Jackson ya fedda nayo jimba lukusa kugenda kumumanyira wawa balo tabasigazi biloto byao sisi ate kuleta biloto gwene oyagala okubifuulira ebyaddala abantu baluuta baluuta n'ozuukuka ekimu kivaako n'okwata enkumbi n'ogenda mu nnimiro no etolooza nti nonaloosyemu enkota z'amatooke ziri mu byalo atuukira n'ozisanga waawo ye mbeera ng'agamba ku birooto buli omu kye banaaloota nga buli yanaayimba po jobu kafero ayina abayimbi bangi abaana bangi nnyo lwaki teyabalooseza mu mbeera eno soko uliye muzeyi bakidawo yeye kwasiza nti aba famire bayina enkayana nyingi nnyo ne swazi kafero ayinza okuba si mwana wa kafero wadde si mwana wa kafero bikwatako soko uliye mutabani wa kafero ono eyeyita swazi niga omanyi kisagale nno vavayo mu nsonga kitakwatagana naye oyo omulenji kennyini eyavuddeyo yeetaaga kusooka kebera mutwe bategeere oba ategeera bulungi oba yavaako ewaga esimu kubanga ye kennyini agenda nakuddyeni okukeberebwa okukakasija ddala mutabani wa kafero oba si mwana wa kafero ate alina n'emisango mingi gyalina ne famire ya kafero egy'okutunda ennyumba eyerweja ne banne nga beekobanye kyokka ate yabuukidde bakiddaawo atanayimba ku luyimba lwebayita walumba ekyaya owulidde nze mutini bakiddaawo twayimbye korona butwa lwe luyimba lwe twayimbye nze fresh jaja pretty namtebi spider rokse ngobyo nno naye ate mutabani wa mugenzi kubanga ye mugirwa Brian ngera mutabani w'omugenzi Paulo Kafero okukoteeka sikwe ya mailogi koteeka ne Debula kandi ne tukola oluyimba olwo korona butwa mu mbeera gye twalimu be twasobola okutegeejako be twali tusuubira nti beba obuvunaanyizibwa eri abavunaanyibwa ku nsonga eyo mulimu Martin Kafero nga ye musika w'omugenzi Kafero oteekeko Joseph Mugerwa Sali abutulikimu ayinawulidde mu mbeera eyo muzeyi bakidawo nga yeekwasanga agamba nti Mugerwa mbu Mugerwa yayogeddeko naye kwe kubira kumukunja ono gw'agamba nti ali wamu naye abyegaanye tannabakkirizaako wadde ono muto wa po jobu kafero anti kati bagenda bakati tewali yamuwalukusa naye bajja kukwasagana n'abaana bamalirize ensonga ezo kuba ye bw'aba ayogera agamba nti ate gwe mukwatagana nti gw'omukunja okwatagana ne bakiddaawo ali ku saidi yo nze nkwatagana n'abantu bonna ate waawuliddeko ku ddoboozi kyange nga ndiwaayo okutikirwa ku ledi sinakuwulira kati nninda ekyo kati nze nkwatagana n'abantu bonna kubanga nze bwe nabiraba nange nabiraba ku tivi nankubira essimu ne mugamba nze namukubira ne mugamba oba omaliriza ensonga ezo zinalirize n'abaana bonna so oyo omwana omu nga ye waakola ki waayagala abaana bonna olina obakwasaganya n'omaliriza ki ye mbeera eyo mukulu ensonga za famire ya pojo bukafeero wakati mu kulwanira oluyimba lwa walumba ezaaya muzeyi bakidawo yaluzeemu ne fresh jaja ne balwonoonera ddala mu mbeera eyo muzeyi bakidawo owulira bw'agamba swaziniga oyo omwana yeyita swaziniga ne famire ya swaziniga okuva mu amerika egyemukwate kubanga si mutabani wa swaziniga olw'okuba yeeyita swaziniga ebyo byonna bye baliko byapa kati buli omu alina ekyokulwanyisa nga tulwana bulwadde tusoke ye po jobu kafero akayimba ko bakayita ba driver bakajukira obulungi ennyo po jobu kafero ng'ayimba ku baana baabamu omuli swazi kafero embeera nga basobodde okuba ate ng'etambula abaana ba kafero babawerawera
nenga akadde kano bikutte wansi ne waggulu ne famire mukyalimu enkaayana za Pojo Bukafero nga bagamba nti ensonga zonna nga bwe zitambula Pojo Bukafero bagala okubaate nga bamusimulayo omuziikule DNA sobola okubaate nga ekwajja era nga balumiriza mwana mulenzi ono gwe bayita Swazi Kafero ng'agamba nti omukunja Safi ategeezezza Swazi Kafero ono ye yatunda ennyumba ye Kajjansi eya Pojo Bukafero era ssente ze bagabana zonna bayinawo miliyoni 10 ku DNA kusimulayo Pojo Bukafero bamuziikuleyo bakebera abaana ba Kafero abatuufu be baliwa ku nsonga z'abaana omukunja Safi ategeeza agamba nti Swazi Kafero siye mwana wa Kafero yekka wabula kunganya abaana bonna soko ulirenga atugamba kubye nyumba eye Kajjansi omwana omu yagamba nti ye mwana yekka yamala buli kimuletta yeyacha siyo yeyacha muza DNA era neba gundi awo neba kibao tuka kwebe vyenna ndo zaacho geza busongo we songo yu mwano ya kiti zaba nao kutuka kwecho na vyenna zili leo vyenna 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 suwadu tuka kuchino kuwanti kuswadu tuka kuchino mecho zi kula yu mpienzi ya tuze tunze bulichimu Swazi ya tunze bulichimu bulichimu semu tufu katika wakumanti ya marganna vimanya na ya mungi ya vimanya kwa ya tandise yee chitaga nenyumba ya Kajjansi ya jitunda ya jitunda chiko tata wafuna kuku kugabana oba kati nga bana bikinze nga bana ebifuni kati ye kambuze bagamba nti bagenda musimula yo mukuru bagende mu DNA kati ne process eriwo era ekyaliwo ekyaliwo kubanga yagamba banembu si baganda be tabi kuyumizi ebintu ebyo lwakuba mwe temunnamanya naye nga bijja kujja ate mumanyi amazima kuba kati bitandika nezi mutabani wa Kafero oba si mutabani we kati tetumanyi olw'ensonga tetunnabakebera tulina kumala kufuna samples okuva ku mugenzi tulyoke tumalirize ensonga eyo tenaggwe ensonga eyo yabukadde 15 twakafunako obukadde 10 buli ku akawunti ebulayo obukadde 5 era byonna mujja bimanya aya basi yembeera eyo bwetambula famire ya Kafero bagala kubaate nga bamanya abaana ba Kafero abatuufu abamu ku lisiti ey'abaana gye mmanyiiko oba ye entuufu bajja okubaate nga bakebera waliwo gwe bayita Noel Nbirabwa oba Bidibwa waliwo Stella Namuli waliwo Bridget Nalukwago waliwo John Martin Kafero waliwo Kafero Swaziniga waliwo Maka Kafero Tone Kafero Simon Peter Kafero Joan Mirembe Aaron Wokulira waliwo Elizabeth Nagawa waliwo Dube Kafero waone Tina Tana Birungi beba mukubana ba Kafero walukagabwa ulide nsonga zino agambye ntata fresh jajja lwaki ye kwa semizi mujija mukuba olaba Kafero yomukuba ali basinga okuyimba wadde emizimu jigwe dalu nete yali kukomeddewo muona tamanyi kuyimba wadde nakamulya walukaga nze waliwo ebintu byenneewuunya Kafero yafa naye omuzimu gwa Kafero ne bwegubanga bwe Kafero yafa ate nagwo ne gugwe dalu tegusobola mu bayimbi bonna abali mu Uganda okulondawo fresh jajja gwegamba nga gugamba Kafero okusinza Kafero nze gwe ntwalokwa nti yali omuyimbi asinga okuyimba mu Uganda ate n'alondawo ate asinga obutayimba mu Uganda ovolo artists abayimba obulungi ngera omuzimu gwa Kafero gulondayo fresh jajja teno nakyewuunyiza omuntu bw'okula Kafero yakiyimba nti mpala atabwemera omuntu omuntu bw'okula oba ofuuse wakwebuuzaako fresh jajja waali tusonyiye no respectinga emyaka gyo oli mukazi mukulu tebasobola kukozesa nsobi mbuyaloose ng'ologwegwe ng'olootaani naye nze neewuunyiza nnyo ne bakiddaawo okuwa matuukayo bw'ati ng'asiiza ebintu ebyeru bw'ati kukubirefu n'agamba mbu kaakati simanya Swaziniga yeetaaga na kebera DNA omusajja abaana be yayimba emyaka 23 emabega n'ayimba abaana be n'ogabaga kebera DNA kati bakiddaawo okola ng'ali mu kika ky'enkima ekya Kafero otuuke n'okugamba Swaziniga agende bamukebere DNA neneewuunyiza nnyo naye ndowooza bakiddaawo fresh jajja n'awaayiriza omuzimu era singa emizimu gibadde honest omuzimu gwa Kafero gwalize ne gunkwatira fresh jajja oyo ne gumunyola gwego Kafero yayimba ku baana baabo myaka 2 egiyise Kafero weyafiira yali agenda kujaguza emyaka 2 ng'agimaze mu music industry ne teyasobola kubaate ng'akimalako olw'embeera yasobola kubaate ng'etambula ku myaka 37 ye Pojo Bukafero embeera nga bw'etambudde mutabani wa Kafero ategeezezza nti UPRS Swaziniga Kafero bakwasaganye ne balooya
Malabenga bako le nsonge eno. Aba interest actually ncha nkubana contact yonzo do ya wafet. Maka zono family business. Aba nke femezi ki ya tuku za yabe kati boga boga chikoze kati nga wafato yishi jajja. Ya devokuru. Na isi mbese ina vula mbula lako mbanyi monsi munoze. Nakula mpulida music. Nakula andawa mzee ya imba. Nakula andawa andungu. Nakula andawa nanga. So kati mbwe guante lida kwe guandi. Taneba ganda vangi. No kunso mese kutuka wanowindi. Kati nanange na nyamba nyamba angasoro kuku. Kukubutambuza. Sasa ni makuenda kutu njeba doyo ya bafo, bali kupuwe pearinga, kupa savinga, dena UPRS na jena wetu jinvolvinge wetu kwenye umatula. Yembele wa sodo kuwatenge tambula, wakati mkunda mulu imbara po Jobu Kafero, Golden Song of Africa, Golden Boy of Africa. Nduya sobro kuwatenga afuru miyalu o chenda muena. Uluwa sobro kuwatenga, luerumu kunyimba zezi singezi hapo Jobu Kafero. Baruza nyidemu, Muzaiba Kidao ne Fresh Jaja ne timu yona ye Po Jobu Kafero emizimu najidawa ne Kafero ya yimbe nyimba nyinji nyo tusuza mioyo ebisigalira yona solo kubatenge ebintu byonna biraba ebina jamaso Po Jobu Kafero kati zentale zitambula eza family oluyimba corporate yona wadawo so kubatenge uliza katubumemu kati ninyo.